Amanya boji muzafaru soka okutusa omukisa gwange okwebaza Fatwes TV okubanga empadde omukisa guno akaseera kano okubeera nga nisharingako ekirungi eri abantu bonna mu nsi yonna n'okusobola okutuyita ku mulamwa guno Fatwes TV gwe mumpiseeko nsobola okwebaza akakisa ako nti mwebala nnyo okunkyaza ku nsonga egamba nti embeera eno eriwo ya social media tugira batutya etuusizza ku mutendera ki oba etukoseza ki bwana Fatwes TV nze nga bwogi muzafaru ndi musajja musuubuzi ntambudde amawanga suubula ate ekyokubiri ndi musajja musomi ekyokusatu ndi mutuuze obuyantonda ekyokuna ndi mukulembeze ekyokutaano ndi ekyokulabirako nagenda okulaba nga mu birowoozo byange waliwo wetaagisaawo embeera esobola okutukwanaganya ffenna okusobola okuwuliziganya okusobola okugatta ebirowoozo okusobola okubulula n'okujja ekitundu kyaffe tukize tutemereka ettafaali kidde ku mutendera oguddako nensalawo nti singa tuteekawo social media group esobola okutukwanyaganya ne tutandikawo mukama wange ffe boolaba tuyina social media group etugatta nga bannakabula group eyitibwa Kabula Stakeholders Forum group yetuyambye nnyo tukwanaganyako ne bannaffe tukubaganyiza tukubaganya ebirowoozo tufuna amawulire agakwatagana mu disitulikiti ekigenda mu maaso ne mu ggwanga lyonna n'ensi zonna ezituliraanye n'ensi ezeewala so social media yetuyambye nnyo okubanga tuse kutafaali ngeri okulabaawe bwe nfuna idea eyo eyokulaba nti tulina okufuna omukwanaganya nga tuyita mu kweyambisa social media netandikawo gurupu eyo ekirowoozo nakifuna ne nkubirako omuganda wange Eric Sewandigi nanga muganda wange kituufu tulina okutambula tukubirako omukulu Engineer Mugalula wa Zebra Hotel e Masaka so kama wange yantonde stakeholders tuli banene nnyo yantonde stakeholders yantonde is a big district eina abantu abali useful abayambye eggwanga lino okulijja mu step ndala okutuuka ku step eddako for example ino memba bola bani bano memba ba group eno tuyinako abantu fenna ab'omugaso mu ggwanga mu nkugambye ensosa Engineer Mugalula mulaba is a hotelian is a businessman mulunzi are you getting me tulina mzee Ben Kavuya tulina mzee Tefero tulina omukulu honorable Kikaire Matthew tulina honorable all the MPs mu constituency yaffe tubalina kufulamu honorable Enos honorable Kakoza honorable Pauline honorable Grace Namara honorable Kikaire I've mentioned tulina Genos kufulamu eno Jeno Kehura Jeno Etumwine so we have the chairmen of the district Mohanji, Semanda, Moses, people of different calibers on this platform. To mention a few, there are many. So I remember when I saw a live when I was not a girl, Nenga, follow me a fee, it will be new. Era, Tuli Basanyo Funyo, I'm one of the happiest human. Number, I never feel on the month, at least Bandari Antonde, Twin and Gajet Muziganya. No, Bakati, I was in Turkey recently. Nenga ndaba ekiri ewaka e Uganda ndaba honorable NOC ali mu Ghana is in a conference nange ne mpuliranga wendi I'm so good because my fellow citizen is contributing I need to fall yate mara ku gwanga lyange kuliongera maso naye ndi awonegera honorable Kakoza ndi awonegera honorable Paul ndi awonegera ati Mr. Mugalula Kakoza kino mu COVID This people helped us. Kufala mwono jola wa yavaka abantu. Haba atu yamba. Batu we mele. Batu we mele. Batu wafeni wafu ni mbecho kulia. Ara disina atambula. COVID. Information yabade itakuno.
tukubiriza so even when abitu yabyo mu district nga fawam muri ogona gona emirimo gwa gise ku district ku forum wen so bwana Faruku ndi musanyufu nyo ne social media. Okay. Bichi byemulabye naddala ebasumbwa lakaka tugenda okulaba nga government yagalawo omukutu ogumo gwa Facebook gwenga gwe ate oli mukogera nti munyumiddwa ekintu ekyo. Ekyo gamba si kubakotogera. Neyanza nyine yazege mukuru Faruku na sinza kuita kotogera wabula nyeza kiita nti enkwata yaffe embi. It related okufiirwa omukisa ogumu. Ekyokulabirako yatonde stakeholders forum tuyikira kumugattaganya gwa WhatsApp, ekibanja kya WhatsApp tekitugatta. Tubajja tunatuuka ku level eggulawo Facebook page naye nga tugenda giggulawo. Buli platform yonna Twitters yonna tugenda kubanga tufuna emikutu gyonna egy'enjawulo esobola okutukwataganya nga bannalyantonde. Naye Facebook tugimisinga nnyo, tugisubwa, naye enkozesa bana Uganda abamu si fenna bakozesezza obi social media. Social media bamukozesezza okuwalana, okuspreadinga ku politics, obukyayi, okuvuma abalala, okuleeta ebifaananyi ebyesittaza, okuleeta embeera embi, okukola edits abasinga obungi bazanyidde nnyo mu video zaba nakola edit nakola ebikyamu. So ebituletedde okubanga social media government yeddiza obuyinza obucontrolinga social media eya Facebook edde mu nteeko. Awo nno wempitira nti bannayuganda bannange nsaba tuwekubamu katono mu mpisa zaffe zitereere tudizibwe omukisa gwa Facebook kubanga tugimisi. Kagambo kyakasembayo naddala ng'oyogera ku gurupu yammwe eyo gye mwagattawo gye bayita Kabula. Bannange mpulire nnyo era guno omukisa nsooka okutwala eri buli mmemba yenna amannya bwogi Muzaffaru owa Kabula Stakeholders Forum. Ntuusa omukisa guno kubanga muyita mukunga nti twetaaga okutuulamu ewamu tufune ekyemisana ffenna wamu tuinteractinge buli muntu atunde ku munne ku kyenyi tutambule tulabe tuteme empenda tuteese ekyekiddako tudde tutya ku platform yaffe. Amina neyanza nyo neyanze.